Abantu okuva mu bukama bwa Bunyoro nga bayita mu kibiina Kibunyoro Think Tank batutte ekiwandiiko ku Ministry y'obutonde bw'ensi eruzira nga baagala gavumenti eyingire mu nsonga ey'okuwaayo ekitundu ku ttaka ly'ekibira kya Bugoma ba investa balimireko ebikajjo. Nga bakulembeddwa omumyuka wa Katikkiro wa Bunyoro Oweekitiibwa Twesigye Stephen ne Mweteja Zacchaeus basomeddwa omuwandiisi w'enkalakkalira mu Ministry eno Alfred Okoto Kidi ekiwandiiko kyabwe n'oluvannyuma ne bakimukwasa mu butongole. Baali baalizinga ekibira kino ku bantu abaagala kusimba ebikajjo. Abantu b'e Bunyoro mu kupetitioninga gavument eya Uganda kulaba nti ekibira eky'ebugoma tekisaanyizibwawo. Okidi abasiimye olw'okulwanira obutonde bw'ensi n'ategeeza nti gavumenti yakola dda okusalawo ku by'okusaanyaawo ebibira nga banatera okubyanjulira bannayuganda bwetyo n'abasaba okusigala nga bakakamu. I appreciate your approach to look at the ecosystem in totality. Andi tugezaako okuwulira gavumenti nti waliwo ekizibu singa Bugoma Forest batandika okugiteekamu ebikajjo. So kituuka wano ebizibu ebigenda kuva ebiyinza kuva oba ebigenda kuva omukono n'ekibira ekyo biyinza n'okutwala obulamu bw'abantu. Ewatali mazzi tewali bulamu. Ebyonga biri bityo kampuni ya Bangafi ekwasizza abantu asoba 30 ebyapa byabwe. Omukolo okubadde ku woofiisi zaabwe wakiso nga bano basalawo okwagazisa abantu okusimba ebibira bya kalitunsi bafunemu ssente nga bwe bakuuma obutonde bw'ensi. Tusimba emiti gye tusuubira nti gyanfuna naye ng'egyenfuna gikola ebintu ebyo byonna mwe tujja ssente. Era kalitunsi asobola okwokya bloka, kalitunsi asobola okuvaamu embaawo, kalitunsi asobola okukola amanda. Tukuumye obutonde bw'ensi tutya nti bwe tusimbye kalitunsi emiti ng'emiyembe fene emigavu emivule n'ebirala tebikyataataaganyizibwa. Ronald Musobola eyakoze ku byapa binaasabye abantu okubeera abagumiikiriza kuba emisoso egiri mu kubikola mingi ekibaleetera oluusi okulwawo. Eyo ddira eriwo sobola gikunyonyola bwentyo nti land office ezimu babeera bakyusa system buli kaseera mudenti neyewakisa ebadde ewumuddemu. Akulira kampuni eno Vincent Kasozi anyonyodde ku kikoleddwa. Abantu bano abaleeta ssente wano baalina okutya, baalina endowooza ng'ey'abalala okutuusa lwe baasomoka ekiwonvu ky'okumalirira ne basasula kati batuuse ku busika n'obugagga obw'ettaka ebyapa byabwe babifunye. Naye nalaba nga kiki kyeyinza okulekera abaana bange okubateekateekera kyekisingako obulungi.